Giweze emyaka 7 beddu nga buli akwogerako Liam amazima gali nsi mukyayirawo. Nze gwolaba nina ebintu bye sisobola gumiikiriza ng'omuntu akuyisaamu amaaso, omuntu alowooza nti oba osanga yasinga mu bulamu bwange nga siggwe. Ebyo saagala bigumiikiriza yadde biwuliza, era nga nfukamidde ku maviivi gange. Mbadde nsaba onzikirize tusigale nga bwe tuli emyaka gyonna gye tunaamala ku nsi kuno. Nga bwe bagamba nti oguliko omuseesa teguzikira, mbadde nsaba nga nseeseemu nga naawe bw'oseesaamu. Bijja tunyumira era nkakasa nga n'okulaakulana tujja kulaakulana ku sipiidi etagambika. Mukama essaala zange yaziddamu, Liam kasita nakufuna. Mazima gali nti mu bulamu bwange Phoebe sirinaayo mukwano mulala yenna gwe neenyumirisaamu nga ggwe. Nze sifaayo batolina, ndi sure nti kyonkolera nange kyekolera bwe kirina okubeera. Waliwo ensonga lwaki Katonda tiyampa bali, waliwo ensonga lwaki Katonda yaleeta ggwe, era njagala okimanye mu mutima gwo. Beera mukkakkamu, nja kubaawo mu buli mbeera. Kakasa nja kubaawo mu buli mbeera, ekyo nkiggumiza. Ngenda kubaawo Liam mu buli mbeera. Naye njagala okulabula nti aboogezi bajja kujja, balifubutuka yonna mu nsonda ez'ensi ez'enjawulo bajje, era ng'ekigendererwa kyabwe kijja kuba kyakutwawula. Naye njagala ng'ojjukire buli kimu kye tusobodde okusimatuka. Nze gambye buli akwogerako mukyayirawo nga sina gwe neebuuzizaako. Nange nkusaba bambi ky'obanga okola, nkwagala okukamala okuviira ddala ku ntobo y'omutima gwange. Ekyo siri kisazaamu, ndisigala nkinyumiza abantu nti ku nsi kuno ninako mukwano gwange asinga mu bange, ayitibwa Liam. Njagala okimanye Phoebe, nteredde lwakubanga ggwe nkwagaliza kisinga kamaama, era nsaba Allah buli kimu akigonze mu bulamu bwo munnange. Nsaba kuwangaaze, njagala okulaba ng'omutwe gujjudde envi naye nga tukyaseka nti jjukira omwaka guno, nti jjukira kino, jjukira kiri. Amazima gali nti ninze akaseera ako. Naye nga happy birthday kyali wange, nkwagaliza kisinga munnange. Happy birthday. Oh!